Come to the show basabode banyabo abatambula naffe ku bukutu guno gwa Megatron Media tugamba nti nobeera ngo subscribing likinga atoberenga osharinga kwa mulire agesikika muzere Megatron is my name ndine Council Freedom nsonga yanja uje tubeera nga tugera ko nako lwalero alien skin na ulidde nti bamuguddeko emisango nga 10 Council agarabera nga atunyonnyola biro bine byabaddewo alien skin bayinza mugula ko musango ki ogwobubbi abasibwa banga ki guli ogokuba abasawo kiki information yera tumirano ku mukutu gwa Megatron Media tukulabera nga tukwera ddala kiki osingo beranga wetaga Council Freedom soko obuzaku baliko mwenna tubalamusiza abakola mwebalire ddala mu savinge abaana bali waka mu bakume n'obwegendereza ekyokusavinga kye kisinga obukulu kubanga osobola okukola omutwalo gumu ate n'olya gumu bbiri tegeeza obangi bwayo ebbiri banagana bagambe embeera eno eri mu Uganda onasavinga kikyotali ekyo ekitono ky'osobola kubanga bwe woosavinga ye capacity eyinza okwongera ate okukola ekifuna ssente zisinga ku z'ofuna leero ensonga oziwulira naye nga tutunayongerayo kamajukize banafe aba Victoria University katubagirewo ddala lumu abasange waleero ku Jinja Road bagamba nti nogwe nayagala okubeera nti weyongerayo osome Victoria University ye answer balina courses zonna eya law nga Council Freedom gye yasoma business administration journalism and mass communication procurement pharmacy courses zonna baziina genda osobeera nga weewandisiza online genda ku gundi website ya Victoria University oberenga weewandisa otandika okusoma November intake ekyagenda mu maaso mugere bakyaleko bali ku Jinja Road kwegamba ensoma y'abaana bagikyusamu certificate batandikira senior 4 oba ina certificate oba ina gundi ya senior 4 so ogenda nofuna certificate myaka 2 senior 6 otandikira ku diploma osobola okusoma degree paka ku masters ngosoma ku Victoria University bikyomne kibanga kitambulira ddala bulungi nnyo Council Freedom alien skin bamusibye enoko olw'eggulo era ng'omusango gwamusibisiza gwabadde gwa bubbi bwa ssimu ne ssente enkalu ate nga twamulabako awo mu vidiyo nga bakuba abasirikale nga bakuba abasawo obuzibu obwo omusango ogwo tebannaguleeta naye nga bagamba nti ayina emisango mingi naye kutandikire ku guno nga bamwanguyiza omutwala ne bamusibira nawo kuguliwa guno ogw'eddwaliro oba ogw'essimu ogw'essimu nze nsuubira tebayanguye just tulowooza kyayanguye olw'ensonga kyajjidde mu kaseera nga yakakola kiri mu bwongo bw'abantu ne balowooza nti ekyokkuba abasawo ekyabaddewo ggulo limu kye kimutwaziza eki enkeera wabula omusango guno ogw'essimu gwali gwaloopwa dda gwali gwaloopwa dda lwaki bamukwata kati tekirida it was a coincident kyazzebuzi naye okusinziira ku statement abaawaaba ze baayogedde ze tuwuliddeko waabaddewo engagements nyingi nti essimu eno mu kutwalibwa wasooka kubaawo assault oba okubwa omwana oyo gwe bajjako essimu yakubwa kati mu kukubwa taata n'agezaako okunoonya obwenkanya taata w'omwana oyo wamu n'omwana ekatwe ku poliisi kati mu kunoonya obwenkanya baali basazeewo bakole okukkaanya kuba etteeka likukkiriza woba osazeewo okureconsilinga ne parties eri gy'owaabira osobola okusaba mu reconcilinge oli azeewo ky'omuloopera naawe ofune ky'obadde omuloopera mu buntu kwegamba obuntu kasita bujjamu ebintu ne mubireka so kati okwogerezeganya kwaliwo naye statement ezaavuddeyo ziraga nti omukulu alien skin teyatuukiriza bweyamo bwe mu kwogerezeganya okwo oba mu mediation okusinziira ku statement eya taata w'omwana agamba bwaliwo bye baali bakkaanyaako naye teyabituukiriza so kati mu butabituukiriza ne basalawo baddeyo ku poliisi eyo baginnyonnyole nti bye twakkaanyaako n'omuntu gwe twaloopa teyabituukiriza so era tubadde tusaba mutuwe obwenkanya kati obwenkanya obwo olina bumuwa taata w'omwana nakukwataani mukumukwata asobole okusasulira ki byeyatwala oba bye baatwala kubanga kiraga mu statement nti baaliye n'abalala bangi so kati nga tugenda kutambula mpolampola nga tusookedde ku musango gwennyini
ogwamusibizza ogwamutwalizza mu kkomera. Guno omusango afuna kibonerezo ki? Omusango gw'okubba. Omusango gw'okubba waliwo okubba ne assault ne theft. Assault kuba kulumya. Okukuba assault causing bodily harm. Obote njagala obeere nnyo wano. Va mu mbozi z'abantu abakulu. Tubeere nnyo wano tuli ku musawa no ku kamera. Okozesa amaanyi ku muntu n'omuleeterako n'oleeta obulabe ku muntu. Assault causing bodily harm. Kati omusango gwo basobola okusalira ekibonerezo ekitaka wansi wa myaka 5. Myaka 5? Ate theft basobola okusalira ekibonerezo ekitaka wansi wa myaka 10 obubbi. Okitegera bulungi. Kati we bagigadde gye myaka 15? Anti kati etteeka ligamba obutasukka. Kati kyekiri kye wangamba maximum. Maximum bagamba tosukka. Kati omulamuzi asobola okulaba embeera eriwo n'agamba ku guno obutasukka 5 muwadde emyaka 2 senga guba gumusinze kubanga kati gundamusinga akyali innocent. Then guno ogw'obutasukka 10 asobola okugamba muwadde emyaka 5 oba 6 oba 4. Kati ne bagigatta. Okitegeera bulungi. Kati we bagigatta kitegeeza aba alina okusaavinga ogatta gye bamuwadde ku guli omusango ne ku guno omusango. Kati toto gy'ofuna gy'aba alina okusaavinga. Lwaki tebamusaliddewo ne bamutwala kantindigwa ate paka nga 9 ng'ate nga n'obujulizi babulina? Kooti weba etandika omulamuzi era namulabye ku vidiyo ezimu yamugambye olina eddembe ly'okukola ki? Naawo omusibe yenna oba akwatiddwa aweebwa obudde okuteekateeka empoza ye. Toyinza malaga mu bamira n'omuteekayo n'omusalira ku olwo. Aba alina okweteekateeka akole empoza ye ne balooya be nga bategeddeko. Anti omusibe waakwata abeera mu kkomera paka ng'asabye okweyimirirwa. Kati tandasaba kweyimirirwa naye omulamuzi yamugambye alina eddembe lye okweyimirirwa era eddembe eryo asobola okulisaba nga 9 lwanadda. So okuba nti gujja musinga tekimuggyako kuba nti asobola okufuna beyiro n'awoza omusango ne gutambula ne guwozebwa ng'ali bweru. Kano ke bamuteekayo ke bayita batya paka nga 9? Bakayita remand. Ali ku remand. Kati remand kaba kategeeza ki omusuulayo eyo nga 9? Omuntu wali ku Megaton yayagadde okimanya busa yonna naye wazza omusango bamuteekayo ko ne bamuterekayo. Kooti obote nkutumbidde ku kooti omusango nga gutambula gusobola ekisooka tuba tusubira abajulizi okujja abasayidi zonna naye abasujulizi abo be balaga be bayitibwamu okuleeta obujulizi obuba buliwo. Kaakati tebisobola kubaawo lunaku lumu bitwala ku budde. Waliwo omuntu ali wano omuwagizi wa Alien Skin kati alabira ddala byembuuza mubalowooza oba nkuba anti owulira kati ekirungi ekiriwo nze okunnyonnyola kwange era ndowooza okuva etwagira nze si discussing personality. Banange kasooke ngamba abantu abali ku Megatron ndeeta wano Council Freedom era nabagamba nti ffe tutaputa ne tulaba nti omusibe bamusibidde kituufu oba kikyamu n'abanga atubuulira nti oba bamusibye wabbanga ki najja n'abanga atuluŋŋamya tetuba na sayidi. Era bye twogera biri referenced into the laws of Uganda. Nti we ŋŋamba nti theft omusango maximum ogenda mu penal code. Nina kyenjagala otuyambenga era oluddako okujja wano ogenda kujja n'akatabo okasomenga kana akalaga nti kati jo nabadde mu kooti maama Fiina alina gwe yasibye omusango yateekeddwa kusibwa myaka 10 kuba yagamba mbu yegabanjula maama Fiina mbu n'amuwuumira ne bamugamba engeri gyagize bakusomera wali bw'omusango guno aguziza bamusiba emyaka 10. Kinjagala kati ekyo kyali kijja tuyamba wakakati nze oluusi ebiseera ebisinga engeri gye ndaba mba oluusi mbimanye olwokuba wabisi naye kati ate abisoma ayinza okulaba nga ayogerera obubyoki
omuntu naye ate omulala okuyomba kwabadde wano bamusiba batya. No, kirungi okuyomba ng'oyombera ky'otamanyi. Onfuna bulungi kuba atamanyi tayomba kuba aba ategedde kubanga kyemmanyi kubalaba bonna kubanga dina n'aba inboxinga nga bakanso ne baŋŋamba bandabye teri ayomba kuba yamanyi atamanyi bamusuubira okukola ki okuyomba ate mba simunenya kuba batakola ki nenewe engeri gye twakatandika ku Megatron wano oleeta kanso mujjayiga mpolampola abayomba banaye muwabule oba mubuuze ebibuuzo ate era eriyo ne abalala nga ye asobola olabe 80% nga bimunyumidde naye abaana amalako n'alabayo akasobi katono era n'agamba so ezo perceptions mu bantu ziba mushumanite babakola ki so we tubeera wano I emphasize more on analysis of the happening in regards to the law. Omugezi afunamu atayagala takola ki ate it's not compulsory okwagala okufunamu it is option. Oli asobola olondawo n'agamba kanfunemu byenfunyemu bisatu bina biyinza okunyamba oba kansalewo obutakola ki obutafunira ddala. Tuddeyo wali ku musango gwa Lenskini gwe tuliko obadde okyatunnyonnyola akarimandi. Kati rimandi omusango olw'okuba tegusobola kuwozebwa lunaku lumu nnaku bbiri ekyebuuzibwa omusibe ono ayina kubeera wa ayina kubeera waka ayina kubeera mu ngalo za prison. Omusibe nga tannaba kooti omusibe nga akwatiddwa abeera property ya government abeera property government not the whole government abeera property y'abantu aba parties ezibiri aba property ya kooti aba property ya prison paka nga kooti eragidde ave mu ngalo zaani za prison awo asobola okuvaayo nadda kooti weebeekoze eki emulagidde kooti esobola omulagira ave waka kooti esobola omulagira akuumibwe ewantu ewalala awatali awo era kyova olaba baba balimandinga omuntu oyo bateekako nti remanded to Luzira government prison remanded to Kigo government prison now ne gundi nno Nduddo Julia tebakyasaayo nnyo bantu eno eyali nnyo ey'amaanyi mu Kitalya Nduddo Julia naye Nduddo basobola n'okussaawa ekitalya now remand kitegeeza tetunneesiga muntu ono nti we tumuta ng'omusango guno tegunnaggwa asobola okudda kati katumuteeke mu ngalo zaaki mu ngalo za prison otumwagalira tumugjeyo. So kati mu prison waliyo abantu babika bisatu waliwo abali ku remand waliwo abali ba convicts waliwo ne baki n'abasavinga remand yani waliyo ba remand ba convicts then ne ba committal remand yoyo ng'omusango tegundaba musinga yes naye nga gyali akuumiddwa convict nga gwamusinga kati osobola okubeera convict ne baba ne bakusalira nga ne bakusalira naye osobola okuba convict nga tebannaba kukusalira okitegeera bulungi kubanga convict yoyo ng'omusango gukusinze naye tebannaba kusalira then bwe bamala okukusalira obeera convict agenda okusaavinga then ono wa komito ye Haji naawe guba tegunnakusinga naye omusango munene kooti eri enkulu yeyina okuguwulira obeera committed naye era wadde obeera committed obeera osobola okubeera ku remand obeera osobola okubeera ku remand e Luzira oba osobola okuva ewaka ng'oli committed so kati awo we tuli kweyo ensonga kyetegeeza remand kyetegeeza so naye nga punishment senga guba gumusinze obutasukka tuyina n'emyaka 10 then assault kubanga waliwo kye tuyita counts osobola okuzza omusango naye mu kuguzza n'okoleramu emisango emirala mingi kati bakussaako zi count 1 bubbi count 2 assault count 3 rape
kubanga eri omuntu agenda okubba bakusaako zikawunti waliwo asobola n'okugira malicious damage nti yayonoona yali agenda okubba yasaawa emisooli gy'abantu eyo malicious damage kuyitawo n'amenyaamenya ekikumira ne bakusibako omusango gwa malicious damage ate baba bagenda kuwozesa owoza gyonna independently osooka n'owoza guno obujulizi ne babukakasa ne bukusinga n'owoza ogwokubiri ne bukusinga anti era kyova olaba waliwo be basiba emyaka 77 bagatta ne bagatta guno gwamusinga ne guno gwamusinga naye guli tegwamusinga ajja vaayo aba teyaguzza anti asobola okuvaayo kubanga asobola okubanga teyaguzza kati toyinza kuŋŋamba mbu tewaguzza nga mwatuula ne taata w'omwana ne mutuuka ku nzikiriziganya mb'ogenda sasula lwaki osasula kyotaakola nsobola okuba nga mu nzikiriziganya nali sitegeera bulungi n'onzikirizisa soba obujulizi bujja vaayo mu kooti nga nali siri mu mbeera zange nali nakakibwa olw'okuba waaliwo sakamusenseezi nga nze nali ntya mawulire ndi sereebu ne ŋŋamba kamale gakkiriza olw'embeera ekolaki kati tulinda bujulizi yes alien skin si mubbi kati tulinda obujulizi kooti yegenda obusalawo it is presumed si mubbi ate asobola okuba omuki it is presumed kati saawa zo tumusuubira so is still innocent paka ng'obujulizi obw'essimba buvuddeyo okukakasa nti essimu yatwalibwa essimu eyo yennyini eyogerwako ate nga ddala ddala ye kennyini yekakola ki yagitwala kati ogumuka muvi tewaliwo sente zoyinza sasula mbu emyaka 5 ogiba ogitiddemu sasula akawumbi kalamba no gundi kooti erina discretion okusalawo naye ate neyo discretion erina okuba mu mateeka nga mweri musango gulina okugamba musango mbukabaako bagamba nti ajja kusibwa emyaka egitakka bwe giti oba okuwengasi oluusi ajja kusibwa emyaka egitakka bwe giti ne wekiba ne kitegeeza byombi nina omusango omanyi nabadde mu kooti kakati nina moral authority eyogera ku nsonga eno oba tenanyiiga tayagala njogere nti nabaddeko mu kooti nabadde mu kooti waliwo omwami nga we naawe obote sente agenda angulira eddagala nina famasi yange nga obota mmanja n'akozesa olukwesikwesi ate n'atwala sente zange ezo omukulu n'amuloopa yatwala emitwalo 57 kaakati emitwalo 57 bwe yagitwala kooti yeegamba wabba ne bamusiba emyaka gyabadde emyaka 2 ate balina musiba emyaka 10 ne bamugamba ate woovaayo tukuwadde emyezi 3 osasule sente ze anti fine yanjawulo nokompasetinga kyowatwala so okusasuza fine yo genda wa gavumenti nti gavumenti eri yebadde efa kubonereza kyo kiba kibonerezo kyaki kya gavumenti naye tekigaana kugamba nti olina okuzzaawo kyewakola ki kyewabba onfuna bulungi so ono ekimuwaabisizza nga gundi nga complainant kufuna kintu kye kufuna bwenkanya ku kintu kye bwe bwenkanya simu ofuna bulungi na sente ze ate ekyokumukuba anti ekyokumukuba oluusi kooti ebitunulamu kubanga jjukira guno omusango gwa criminal tetutunuulira nnyo compensation kati kooti esobola okulaba circumstances ezaaliwo esente ezo zonna gundi ze yayitamu ezo zetwalisinga general damages obulumi bwe yayitamu kooti nayo nemulagira ekole ki kubanga ekikolwa kyo kyaleetera omuntu ono okukola ki okufuna expenditure zataalikoze eki yes etunuulira ebintu bingi sakamuse kuba musango guno guyinza obutafaanagana guli kati ogulimu essimu guyinza oba tegufaanagana naki na defilement kakati defilement ogenda kunziriza ki tewali kyogenda kunziriza kitegeeza kooti gyate tunuulira ekyo mu ngeri ndala mu ngeri y'okulaba nti ekitiibwa mu community
abaana bakuumibwa bingi nnyo ebiba bijja okutunuulira. Okay, that aside giri kati tubaze emyaka 15 kakati awo nkutwala ewalala tuba tuli awo gwo abasawo tegunnajja neffe katugwogereko omuntu we yafuna akabeeja accident nfaaye si ffe tugivunaanyizibwako oba tetulina gyogerako kuba reports nyingi zikyajja ne tugwa ku kyokukuba abasawo omuntu yenna akuba omuntu nga musawo omusirikale tutunulira abo abawa service eri eggwanga agwa mu bibonerezo ki? Tewali bibonerezo biri specific naye tuyinza okugamba kiyinza okwongera okusajjula bibonerezo bibaawo naye kisajjula oba kyetwaliise aggravating oba kyetwaliise kisudya kireetera okusudya ekyo eyo punishment nti omuntu aba akwasisa amateeka ng'oba ali mu service aba alina obuvunaanyizibwa bw'alina okuddukanya okusinziira mu nteekateeka ya profession ye. Kati nalabye abantu abawolereza nga bagamba n'abasawo olumu beesunga olina omuteekako amaanyi n'oleeta omulwaddewo n'atandika okubeera nti alagajjala bulagajjazi. It may be a street talk naye kati ffe tusooke tuve ku street talk tugende mu mateeka. No, not even mateeka tugende mu buntu woŋŋamba oluusi n'abasawo balagajjala ku balwadde abagendayo 10 bameka be balagajjalira ono muntu omu nsambya weba ebaddewo for some time ofuna bulungi buli mwaka weba ejjanjaba ona assumption ng'ejjanjaba abantu 1,000 bameka be balagajjalidde era bameka abakoze eki because tetwagala tugende na street talk eri nti oluusi abasawo balagajjala nedda tugende ku statistics bwe tuba twagala okufuna ekifaananyi kiki ekituufu bameka abajjanjabwa ne bakola ki ne bawona ne bafa bajjidde mu mbeera ki onfuna bulungi ekyo kimu bapatient bameka olwo nga twagala okulaba obunafu bwaki bw'eddwaliro bapatient bameka mu mwaka abajja with violence era bapatient bameka abajja mu bukkakkamu. Oba twali twakava okubeerayo naani ne principal waye yali mukkakkamu bamujjanjaba bulungi era n'avaayo. Yes. So kakati ebyo byonna osobola okubitunuulira n'otegeera nti circumstances ze twogerako ani avunaanyizibwa. We are looking at who is responsible ku kyabaddewo. Ekyabaddewo eddwaliro lyonna livunaanyizibwa kolaki kujjanjaba oyo mulwadde gwe baleese ate ba working hand in hand ogundi owa ambulance n'aleeta omusirikale n'aggulawo beti omusawo n'ajjamu first aid kuba kukola ki ku working hand in hand kujjanjaba kuzza bulamu ofuna bulungi patient ekikuleeta ew'omusawo si kumubuulira kyakkola kuba gwe walemereddwa ensonga lwaki omututte ensambya. Kati kitegeeza waliwo obukugu obusukka ku ggwe yensonga lwaki okutta omulwadde oyo n'omutwalira ate gwe tewasoma busawo anti waliwo embeera ekusukkulumyeko n'ogamba nedda kati buno obukugu busaana ki ddwaliro. Now waliwo kye tuyita professional professional code of conduct nti buli profession eyina enneeyisa yaayo mu ngeri gyekolamu ebintu byayo. Abasomesa balina professional, balina ethics, balina embeera etiquettes ze twaligambye nti mwe basobola okuyita okusomesa abaana oba oli awo nga ziyinza okuba ze principles ezo ziyinza okwawukanako ne ku basawo bannamateeka n'abalala bajanalisi okitegeera. Kaakati omusawo ali employed ng'ali qualified, you understand, waliwo ebiba bimusuubirwamu ebyo ebimusuubirwamu waaba abikoze n'ateekinga kye tuyita due care n'akola kyonna kyabadde alina okukola profession ye ne skills ze
kyezimugamba kitegeeza nti ekibaawo kyonna ku mulwadde tekuba bunafu bwe oba tekuba kwagala kwe, okwo kuba kwagala kwa circumstances omulwadde ze yazze nazo. That's why abamu balina moto egamba nti we treat but God heals. God heals. So kati circumstances ezitwala group eno ensambya ofuna bulungi zabadde ki, motive ki, ani yatutte omulwadde, Ebibuuzo ebyo ofuna bulungi ssebo eyatutte omulwadde ate ye group ekola ki, ekuba emubanja soke tuve mu kkuba eyatutte omulwadde ye group ekola ki, emubanja. anti yamubanjiza bawulidde mbu afudde. It is okay. Nze nina kyenvuga. Eyatutte omulwadde yamubanja. Okutwala omulwadde oyo eddwaliro si lye lyamusabye, be bamwetwaliddeyo. okawulira ako kakulu amalwaliro gabadde mangi. gye bayise gyonna abaddeyo amalwaliro. Yes. Kitegeeza bagenza okulaba nga ku malwaliro gonna ge bayiseeko gonna Nsambya was the best hospital. Nsambya kubanga waliwo enjawulo okuba nti Nsambya ye yakubidde bano nti bannange mumuleete eno. wabaawo motive, wabaawo ekigendererwa ekiki, naye gwe wookwata voluntarire n'ogamba nedda ngenda kutwala omulwadde ono Nsambya, kitegeeza gumiikiriza ogende ne protocol yaki, because implied osazeewo nti be balungi obeesize. Now the best and a prudent person kyalina okukola ngamba omuntu omugunjufu kwe kulinda abo bookakasizza nti be bakugu kikye bakuwa, so sigwe kubatuma bakole ekyoyagala kubanga obukugu bwo tolina na butono, tolina. Yes, tolina bukugu, bali be balina obukugu. Kanso banaye nkutegedde nnyo kiringa nganzi bwe najja nkuwa amagezi mu musango nga sasoma bwalo. Weebale nnyo. Nkuleetedde omusango ate gwe yedda waki tokola bwoti. Yes. Wabula kyenyinza okuwuliriza nga omuntu respecting client wange kwe kunnyonnyola ebitonotono ebisukkuluma byoyinza ebitono okutegeera, kubanga waliwo ne client gw'onnyonnyola ebintu nga wali agadde bimunnyonnyola nga era tajja kukola ki, kubitegeera, naye ebitonotono by'osobola okutegeera bikunnyonnyola. Nno munaye kati tugenda ku kooti naye kino kijja kukola kino tukikwata bwe tuti kino kyavuddeyo bwe kityo, okitegeera bulungi. Then we mbikunnyonnyola mu kutegeerwako n'obiyinziramu n'oreactinga era mu kutegeerako era nga w'obitegedde era n'enkugaidinga. Kino ndowooza bano bandikoze kino nga tebannakuba, omusawo yandireese report oba tebagitegedde n'abannyonnyola nti omulwadde wammwe mumuleese naye ekimuleetedde obuzibu omusayi gwekutte wano. Oli mugezi nnyo. Kitegeeza kyekiri kye ngambye wait for the protocol, kubanga wanneesize nkusomeseza omwana wo. Kati oneesiga nkusomeseza omwana wo n'olonda mu masomero gonna n'omuleeta, okitegeera ku ssomero ki kulyange eryawa Megatron School, Megatron High School. Kale ne weba Victoria University. Kitegeeza ompisiza wakalango mumpesere. Kitegeeza owesize Victoria University ekusomeseza omwana ku lo. Kakati tekikwetaagisa gwe nga aleese omuzadde kujja kunnondera lecturer akyalina musomesa. Obukugu obwantekisaawo lwokuba nali nkimanyi bulungi. Lecturer akyalina osomesa omwana. Olwaki ondeetedde omuyizi ng'omanyi ngenda musomesa bulungi ayite lo. Kati ojja kugamba oyo mumugobe biki leka Victoria University ekuteekeretekere olinde ripooti nga taamu eweddeko. Linda taamu emitendera gyeyo eddwaliro gigende we giggwaayo nga bamaze okukuwa ripooti then act. Kyekiri ekibuuzo ky'oggyeewo ng'omusawo ate waalwawo gwe muleka akole ekikye kuba ye alina ensonga lwaki akoze eki aluddewo ate gwe weereese. Naye n'agambye ekyo kikola ku prudent person, omuntu ali civil, kubanga embeera eyabaddewo nga bwe tugenda giraba eyinza okuba bino byenjogera ensonga lwaki tebyabaddewo. Kati omwana omuwadde essomero bw'oba oyagala okukyalenjinga essomero obanga oyagala okwemulugunya linda ripooti
nga bafulumiza lipooti y'omwaka oba eyattamu ebituli nali nesize bano naye aba mwana byasoma omwana yafuna first grade ku ssomero ly'egindi n'afuna first grade ku ssomero ly'egindi kaakati muleese wano omwana afunye UUU ate tomala gemulugunya anti oyinza okuba afunye yu naye ngeri baali bamubbira so kati awo nkugambira nti waabaddewo obutali bugumiikiriza ku nkola abasawo gye balina okukolamu n'eddwaliro kubanga tuba tusuubira nti mu ripooti y'eddwaliro babadde bajja kufulumya bo kye bazudde ofuna bulungi ekyo kye bazudde bakicommunicatingire baklayant baabwe ababaleetedde omuki omulwadde ababeesize yes ekyo kimu ekyokubiri practically omuntu buli amalwaliro gakolanga buduukulu bwa poliisi mukola butya tebakusa mu kaduukulu nga tokoze statement malakola statement nze gundi nvudde gindi okitegeera bulungi banzaala eno nina emyaka bwegiti nsula wano tebakujja eno nti bannanga afa bamuteereyo wali kaduukulu kasooke tugende ku kaduukulu wano ajja kitegeerawo eddwaliro kati mu kaduukulu ekikozesa ekyo nti omuntu ono saawa yonna asobola okufiira mu kaduukulu tutandikiddewa ekyo kimu ani lwaki ali wano era bakubuuza oba okola statement lwaki oli wano kati kwegamba statement gye bakola ebeddamu ebibuuzo ebyandibuuziddwa singa oba ovuddewo kati gwe wali kitegeeza poliisi basobola ogisaako ogw'okutta omuntu wafiiridde mu kaduukulu yazzeewo obuzzi babanga eyawambiddwa obuki obuwambibwa kati n'amalwaliro tulina kye tuyita referrals era kyova olaba ogende Mulago ng'ogenzeeyo direct basooka ne bakugamba sookodde mu ddwaliro erya region bakurifaringa baagala tracinga what was the cause kyova olaba bagiyita Mulago referral hospital yes naye ate tulina ne regional era wogenda mu regional ate wabaawo zi health center 1 2 kibiki ebyo kati health center 2 3 eyina okumakinga sure nti health center 2 ekurifarinze tutracinge omuntu ono azze atya si kufiira mu ddwaliro nga tetumanyi kikyakuviiriddeko wawoobeera ofuna bulungi now it becomes worse ng'omuntu ate agenzeeyo aliko omusaayi ofuna bulungi omuntu aliko omusaayi presumption is afunye accident kitegeeza omuntu eyamukozeeko akabenje n'abo abamuleese be bamanyi gyakola ki gyava n'ekyamuviiriddeko kukola ki okufuna omusaayi ogwo oba accident eyo kaakati tugende abantu ababitwala speed wano we njagala bategeerere senga kiba nti omuntu oyo eyafiiridde mukama amuwe ekiwumula ekyemirembe Joram senga omuntu oyo tumugye mu kifaananyi kya alien skill n'ebyabaddewo katuswale nti ebyo byonna tebyabaddewo omuntu ono yakubiddwa babbi ofuna bulungi wakubwa ababbi gwe muzira kisa n'ogenda n'okola ki omutaasi mu mbeera mbi naye nga wabaddewo cameras ezikulaba gwe n'ogamba kamuse mu mmotoka mutwalewa mu ddwaliro oba yakatuuka mu ddwaliro oba ofuluma geeti n'akutuka eddwaliro bagenda gamba lyeryasse oba ono aleese that's why ono aleese balina omubuuza mubaddewa omusanza kiki weebale nnyo kubanga the moment wakutuka nga tonnafuluma gwe kayambi gwe basooka gwe first suspect ebintu bino ng'abantu abali ku Megaton bulijjo babyetaaga gwe first suspect omuntu ono gwamanyi kyamubaddeko nti bamusse ye waaba yaweereddwa butwa eddwaliro nga likoze postmortem nti yaweereddwa butwa kyokka gwamuleese anti oyambayamba nnyo suspect asooka nedda bituufu okuyamba kulungi but go through the laws nze mba nakuyamba nkugenda ku LC1 LC2
ne bagamba banayo omuntu musanze wali oba nenkuba essimu nenjikubira polisi tomalaga muddusa mu ddwaliro kiwala payo repercussion ezivaamu ziba nyingi nnyo bakwatira obwereere webale nnyo tewabaddewo kamera nga wano wetuli tewabaddewo kamera ye gwamuleese kyova olaba mob justice baba bakuba omuntu tugivumirira mob justice vaawo tobeera bakubira muntu kumutta the best you can do kwata omuntu omutwale ki police bajja kusaako ogwokutta poliisi weekusanga waafiiridde you are the first gwamanyi wozeewo otya wano baani boolabye olwo lwe tutandika onoonyereza onfuna bulungi so obote tuli wano nange so onsina musango osobamuggulako so kati wetumaliriza awo n'otegeera nti omuntu yenna agenda mu ddwaliro tulina otutracinga azeewo atya tutracinga yafudde kyani yamuwadde obutwa otherwise abantu bagenda kuttanga abantu babakasuke mu ddwaliro now the presumption kati ekyo ekyokugenda okukola violence nga tolinze postmortem ya ddwaliro kireetera ekirala ekibuuzo ekirala gwe yabadde ayagala postmortem neyabadde ayagala omulambo wetuconnectinga n'engeri omulambo gye gwazzeemu ne statement n'abakyala w'ekitundu omwo gye yakoze ng'agamba omuntu ono kisoboka okuba yakosose kukoonebwa mmotoka kitegeeza gwe azze okubanja omulambo in a violent way oyagala buuza bujulizi endeeta nga temunnamuleeta mu ddwaliro waabaddewo ekikolwa ekitaabadde mu mateeka kati oyagala omuntu ono mugyeyo mangu mu ddwaliro obuze obujulizi ng'abasawo tebannakola report ye ate abasawo bo kye baba baazudde nti omuntu ono bye tutreatinze it is totally opposite from what to the cause eyamuleese kubanga gweoyinza okuŋŋamba avudde ku muti n'agwa kyokka mu basawo balaba waliwo ekikolwa ekiyinza oba nga kikoleddwa omuntu ono nga kibadde kyefaananizzaako nga kintendibwa okumujja muki mu bulamu bw'ensi kitegeeza wasobola oba nga wabaddewo manslaughter oba mada kaakati awo ojjukira enfa ya radio njijjukira bulungi kati enfa ya radio muba mubadde muzannyamu buzanyi onfuna bulungi accidentally nenkukuba kawanga tubadde tuzannyamu byaffe njirireetinga awumule mirembe now kitegeeza omuntu oyo senga ndabanga embeera esusse nja kuyiiya nnyo kino ekikolwa ekyokumujja mu bulamu bw'ensi nkikole ki nkikweke nze nteekewo ekyange nti oba yafunye kabenje oba yagudde weebale nnyo so kati nsambya hospital you cannot blame it kubanga ye erina kye yabadde yazudde kyovalaba egamba twabadde twengeginze poliisi ekyengegingisa poliisi kubanga cause eyaleesezza omuntu ono mu ddwaliro tulabye ng'esukkuluma ku bulwadde kati eno violence gy'okoze kuki ku ddwaliro ebeera eringa eraga nti wabadde oyagala kuggyawo bujulizi waliwo eki kyokweka abasawo bali kyewabadde tebaagala balage eki either balage poliisi oba balage eggwanga kuba ripooti y'abasawo poliisi gyekozesa weebale nnyo kitundu ensonga lwaki ne ku repu abasawo bagambye bamukebedde bwe bujulizi obugenda mu kooti kuba abasawo babadde balina okuwa ripooti embeera ono omwami eyafudde yatwaliddwa mu ddwaliro bitundu ki ebyabadde bikoseddwa musaayi kyenkana ki ogwavuddemu you understand baani abamuleese bamuleese mu mbeera ki statement ki gye yakoze eyamuleese ebyo byonna so kati toyinza panikinga ate n'okoozinga kubanga nsambya however much oyinza onnenya nsambya but I don't think the time nsambya weebaddewo eyinza okubulwa baprofesa abasawo nga bataano abakola mu ddwaliro eryo so we cannot just take things for granted like that kati so effujjo lino bagenda lisasulira batya amateeka weegali kubanga eri gye bakoze effujjo it's a company nga yo
nga Nsambya Hospital n'abalooya esobola osalawo okugulayo emisango. Abasawo abakoseddwa ng'ovudde ku kampani basobola okusalawo nabo ne baggulawo emisango nga bo. Understand? Abakubiddwa basikaali ogwokuba omuntu banga ki? Ogwokuba omuntu liba banga ki? Assault tugambye tosukka myaka emeka? Myaka 5. Okay, nga tumaliriza oyina obugambo bweyagala okubeera nti omaliriza nabo ku nsonga zino kuba nina ekintu kyetugenda okubeera nga twogerako si week emu. It's a developing story ku nsonga etwaga tumanya amateeka. Abaana bangi bakoze fujjo andabya opalasa avuddeyo n'agamba basusse okwata alien skin kijja tuyambako ku gaali zino ezibadde kuba alien skin yabadde alese eggaali gaali zino abaana tebakyagala kukola mbu abeera n'abaana awo bangi ku fangondi kusinziira kwani ku palaso kijja tuyambako bino gaali zikuba abantu olaba nobeera enankulayo mu mwana najja n'abikula emmotoka forcefully n'ayingira n'akubba ekikonde n'akubba. So I think nze kyensobola okugamba nti Mukama waba akublessinze tomukema. Mukama waba akublessinze tokola ki? Ffenna tumanyi omukulu oyo alien gyakoze eki gyavudde. Katonda waba akublessinze laga nti Katonda wakublessinga osiima tomuprovokinga. So tekirina kyekikukyusa tekirina kyekikufuula w'amaanyi nti kijja kufuula nti gwe oli muntu omanyi omuntu moto. Nze ngambye moto anti moto opposite ye moto kati ate moto kati afa. So tekigenda kufuula nti gwe oli moto olw'okuba ng'otaddewo embeera eyo anirule you remain the same. Amateeka wano e Uganda gatutwala nti ffenna tuli kyenkanyi. Only that wofunako eyo privilege y'okuba nti oli celebrity togikozesa bubi because olinawo ka privilege bakayita just ka privilege akasinga nti animal farm mwali mu giant mubaamu kati ezo aspects ezo zezifuula nti oli munnabyabufuzi n'osukkulumako katono naye tekikufuula nti oli wansi waki w'amateeka. So ebintu ebyo byonna Mukama wakublessinga n'ogezaako okuba nti omukema everyday time etuuka n'akulaga nti blessing yakoze eki agikugyako. So tubeere begendereza ebintu ebisinga tubikola because of ignorance naye nkakasa oba okola ebintu ebimu nga weebuuza because omukulu oyo at his stature yalibadde kati tumusuubira oba nga alinayo ku bannamateeka ensonga ng'eyo nga temunyiiza tayina kuba emotional agamba bugambika munnamateeka we n'amugamba owaayi genda onnyambeko wano ne wano waliwo ebitali biki bituufu. Nze nalabye omwana okwo ng'ali ku live wamma twatuuse abasawo nga ffe omanye kwetuli nga omanye ebya fangoni ffe efangoni tukolerawo neŋŋamba fangoni ki mbu bo bakolerawo bakubirawo fangoni kiki abeekabira anti fangoni kyeki mu mateeka fangoni kyeki fangoni simanyi anti kyenkugamba we do things out of ignorance. Is it a company? Kibiina anti mateeka is it a company mpandiise byomukola nti tukolerawo bye yawandiise babakkiriza obikola tukubira mu mateeka nga tukubira mu mateeka anti kyenkugamba wotandika okugamba nti Katonda akublessinze n'ogaana okola ensobi emu olugwamu onfuna bulungi. Nina omuntu eyazimba kalina alina ebizimbe bingi naye yazimbanga kalina eno yazimbanga kalina zino nga tasasula pulaani nga tebaza approvinze yazimba buzimbi kalina emu yagwa netta abantu ne bagenda ne batandika omubuuza pulaani za kalina zonna ze yali ayina. Kitegeeza Katonda wanyamba ne nfuna kalina 3 nga siina pulaani ey'okuna n'ey'okutaano n'ey'omukaaga genda ofune pulaani. Katonda akublessinze ne zino 2 genda ofune. Yes. So kyekyo kyengamba nti Katonda wakublessinga ebintu ebimu birongoose eri abantu abaali balima enjaga emyaka egyo egyedda eri abantu abaali bakola slave trade naye Katonda n'atuuka n'ablessinga naga kati njagala kwerongoosa. Onfuna bulungi.
waliwo n'abantu abajja kuno ku social media n'agamba nali mubbi naye kati mpulira njagala tereera so katonda waaba akubulesinze tereera. Okay, ndowooza sibanyidde ogenda okubeera nti onfunira ku budde njagala twogere ne ku nsonga ya Dr. Kizza Besigye omusango ogwo gwe bamutaddeko gukola gutya kirekawo eggwanga lyaffe kireka opposition tubeere nga tutumya ensonga ezo mu ngeri y'amateeka wano mayiffe tetukola violence buli kimu twagala tubeere nga tukyogerako mu nkola ey'amateeka. Mozart Megaton gemanya mbadde ne Council Freedom olunaku olwaleero ku nsonga y'en skin atukoma ne sozi endala nnyingi nnyo temuva ku Megaton beera nga osubscribinga likinga ate obeere nga osharinga ku mawulire agesiga musaba bulungi mweraba.